Amaaso ku ggwanga ye program gyolaba ku BBS Telefinance busuulwa mu studio nyina Honorable Tamaguzi Makola, Honorable Charles Romchana ne RDC Fred Bamwine. Aba boda banja bakuletedde omukisa okwevugira boda ku kibanja mpola bakugamba ki nti funa endagamuntu national ID ebbaluwa ne ID y'ekyalo, ofuna driving permit wamu n'ebbaluwa okuva ewa ssentebe wa stage okutwala, ofuna akafaananyiko n'obufaananyi bw'abo bagenda okweyimirira, ogende ku ofisi zaabwe ziri wali Ntinda mu maaso ga Britannia. Kuba ku simu eno okumanya ebisingawo ku nooti 7559 576 0759 576 203. Mwami Sekito Emmanuel MP2B Lugazi Municipality Jambosa ndabira wa St Mary's Kitende ne Benon Fred na Masco. Honorable Romchana yawada kyagenda maaso ku nsonga y'enguzi gye tuliko fulonji kudiza oluvanyuma lagenda wala DC. Ngambye nti Athanasius Kakwemeire oyo yagaana okulya enguzi, because I can tell you tinkimanyi for a fact omuddemu gwa ssente gwaliwo ayiseewo eddagala efu eryali liva mu Igibo Pharmaceuticals China limalewo abantu wana Uganda n'agaana okuteekako omukono. Bali ne bamugjawo bateekewo waabwe mu National Drugs Authority ayiseewo. Bino yowulira nti bayisawo kondomu nga nfu kati baggulawo ekkubo, baggulawo omulyango, abaali babikebera ne bagamba kino tekiyitawo bakakwemerawo babajjawo. Mukulu Museveni akimanyi nti Kakwemeire yagaana okulya enguzi, yali alemesa eddagala effu okuyingira mu Uganda. Ababbi abali mu National Drugs Authority n'abali wano wabweru mu deep state tebamwagalayo mukugu mu chemical family ku ebyo. Nze Romchana yampromisinga ani Mukulu Museveni ng'amiri akyambadde wali as secretary w'akakiiko kaffe utatuula naga awo yagenda kuddayo akole ki, agenda kuddayo akole. Tayina capacity, tayina buyinza, tayina busobozi mu NRA mu National Resistance Army Occupation Arnakba obusobola okuzaayo Athanasius Kakwemeire n'aziiza. Kati nagamba nayogeramu ne Bat Kakoza ono Minister of State for Health kati yabuvaamu umumanyi Kakoza. Not Bat Kakoza, James Kakoza Kabula County. Sorry ndera confusing amanyabo. James Kakoza Minister of Health atera kubeera wa atera kumusinga namugamba Athanasius Kakwemeire yatera nagamba Romchana waliwo ne resolution ya parliament addeyo, because parliament yakola resolution one bamutwale ng'omuzira yandi badafuna n'omudaali ng'omuzira. Parliament n'ekiyisa n'ekola resolution nge report ya IGG, because ne IGG yasaba yawanika report musajja omuzira adde yakole. Parliament negamba ono musajja muzira yandi badafuna n'omudaali adde yakole. There is that resolution. Bonajiwa Kakoza, James Kakoza yagamba Romchana ngenda mu office kya kuwandiika baluwa onakole ki addeyo. Yawandiika baluwa Malinga Stephen Malinga doctor onali minister senior yamukuba esimu nanga baluwa gizeeyo. Athanasius Kakwemeire tasobola kukola mu National Drugs Authority aziize alemese eddagala efu okukola ki okuyingira. So Mukulu Museveni tayina capacity asobola okukola ebirala. Kyobalaba yawandiika nti aba UNRA tebaddanga mukuwa contract ab'oluguudo aba company ya dot services mubuwandiike naddamu neyeetonda bwe yannyonnyolwa n'ategeera bulungi n'abimenyawo. Anti omanyi bw'obatizibwa ate bakuteekako n'emikono nti okujjula bakuteekako ekyo si eddiini yamu y'Abakristaayo. Kati Mukulu Museveni bamuteekako emikono agamba boss this is deep state. Toyingira mu deep state agamba ndabye nfunye okubikkulirwa dot services eddemu ekole ki eddemu ekole. Now so therefore tewali amanyi okusinga Mukulu Museveni nti enguzi eri mu Uganda eri mu deep state tesobola kulwanyisibwa. Tewali bino byali mu kutambula naye akimanyi katoyina okunoonya kiki kyabadde abaza. You see
politicians abaliwo balina okudominatinga airwaves zino bino betwogera kukubeera ku mpewo because singa nze mba ndeta topic sanigirezi mwe mulina okuleeta ki topic kati politician akulembera ebibye ba debatinga kyobalaba Museveni bw'akola ku ekyo ne Besigye naye aleeta ekike bona babeere muki babeere mu mawulire babeere bakola agenda ono manya twerwandeko manya collecting signatures kati nayo uli nange njagala kutambula ebintu ebyo kati mukulu Museveni bw'olaba ng'aleeta kino kati kyolina okwebuuza kiri nti Dastan Busuulwa amujja ku ki Abannayuganda munyango ukolita okuhuzya not okuhugura okuhugura is to show you ekituufu okuhuzya kwe kujja ku mulamwa okuhuguraza fwe very good kati kikyatujjako wenjogerera abakongo badduka nejjo babadde balumba UN headquarters olwokuba abayeekera ba Uganda bali mu kukubagana n'amagye agabalumba eri bano ba Uganda naye bali mu Congo eri mu kufa Abannayuganda Busuulwa tasobola kubaleeta balabe kiki kino ekiri ku border ekitugira ekireetera abakongo okudduka bwe tubanga twogera ku by'e Rwanda tulinga abatogera ku lumbe because ne Fridays zijja oluva nayo yatuuse ebiseera olwokuba nti muteera okwonoona swamps yatuuse ebiseera neyabika tewali kitabika so kino bwe kyabika tetusobola kubanga twebuuza twebe kati alina okutujja abeere nga tuteeka mu bino ng'omaliza ngene wa RDC enguudo z'oyogerako kitwenyamiza nnyo okulaba nti n'amakubo ge bakoze gonna gali fake omu ku baminisita abaasooka wano mu ggwanga era omugagga ennyo mu by'enguudo yali badde naye atubuulira ssente zaffe ez'enguudo yaziteekawa webale nnyo so kati ekikulu nnyo obugagga bonna bwe mulina mu ggwanga n'ebweru wa Uganda ekikulu nnyo ogwo omugo gwatambudde kyolabamu ekikulu kyetulina okunoonya manyina babishopu bano balina omugo tolabangako bishopu nga alina omugo gwa buyinza authority sanze simanyi naye atambuza mugo simanyi kukola ki naye bishopu alina omugo naye ono naye bishopu ono naye alina omugo amaaso ku ggwanga honorable Okyasula Omukyana RDC Fred Bamwine ramusa ku bantu era tugende mu maaso n'oki ekiyinza okumalawo buli bwenguzi nga tutunuulira n'okutambula okwabaddewo jjo muzindaalo ne flow yo honorable RDC webale nnyo omukulu Danson njaga kutwala mukisa kuno okulamusa abatu bano abatuuliza mwenna abawaffe Kyaggwe mbalamusa mukenjawulo ate mbeebaza ku lw'okujumbira okukola nga n'abadde Mugombolola ne Kisunga n'abadde Kimenyedde n'abadde Nagojje at least n'adabye ku nnimiro misiri gy'emmere n'agirabyeko wadde nkuba nyingi eyitiridde naye at least tujja kuba tulina ekitufunyemu naye still mbalabula mwe buli semaka mu mukono ateekwa n'omusiri gw'emmere atalina musiri gw'emmere kagoogwa komera buli semaka ateekwa n'omusiri gw'emmere tusobole okufuna ku emmere y'okulya n'okutunda now nze mbale manyi nti bali nyina obwererakivu nti oba oliawo sikyali ku pano kubanga ntidde kweyingiza mu bya moderation naye kansobe nti nange nja kufuna kadde nga kabananga kubafunye kako nkakuwadde now okusooka nze sikwawo kunenya sigwako kunenya ndowooza gavumenti ya NRM erina obuzibu kubanga yava mu buyeekera gavumenti eno yava mu buyeekera kati neyagala kukozesa engeri y'abayeekera gye beeyisaamu abayeekera tebakuba tebalanga nti tuli wano babali abayeekera balina endowooza ate n'enzikiriza nti abantu bajja kutumanya ku bikolwa byaffe naye nibeerabira nti bwe twayingira mu gavumenti
n'ensi neweetuusa ensi yakyuka nti n'ekirungi kyokoze oteekwa kukyogerera. Kubanga ekinjogerako kino kyali tikirowoozebwangako nti olunaku olumu lulukya nti osange waliwo studio ey'amawulire watuddemu DC wa gavumenti n'abatakkaanya ne gavumenti ne boogera ebibaagala byonna ku gavumenti ne batambula kyali tikirowoozebwangako. Kati ensobi enalemu gye yakola obutagenda mu maaso ng'ebuulira abantu this is a new chapter. Kati baga nti abantu bamanyi era ntera kuba challenge naye mugamba muti nti abantu bamanyi eddiini eno ey'abakristaayo yajja emyaka 2019 giyise era abakristaayo n'abakatoliki bonna bakkiriza mu Kristo bagenda mu kanisa buli Sande. Kati bateekako ne lunch hour, ne bateekako morning prayers, ne bateekako night prayer. Naye ngaekibatwala okugamba abantu ne bannanga ono omwana wa Katonda yabafiirira mu aboononefu. Naye aboononefu boyongera buki? Bayongera bweyongezi. Kati mwabayendale mumulowooza mutya nti myaka 3 Abannayuganda bamanyi byonna ebirungi ebimukoze, n'olwekyo onobwabanga wensobi bajaga nti ebirungi kasita bingi. Eyo ensobi enalemu buli kaseera obutagenda mu maaso okunyonyola biki ebikolebwa biki ebitanakolebwa na lwaki tebinakolebwa. Era abamu balowooza kati mukulu Lumusana bagonde alwagambye IGG ebitongole nga IGG, ebitongole nga Anti-Corruption Court, ebitongole nga PPDA, DPP okubeera an independent body, Auditor General okubeera independent body, parliamentary committees, PAC, COSASE, district parks, all of those institutions bonna baana ba gavumenti eno era nga bateekebwawo okulaba nti obulyake bulwanyisibwa. Information Act okulaba nti olwaddembe mu mateeka okufuna amawulire gonna mu gavumenti goyagala mu mateeka, bannamawulire ne media houses okusobola okwanika obulyake. Ebyo byonna juzi yesterday nabadde ndaba gundi etteeka lya confiscation of properties lya Honorable Simbwa amendment gye yaleeta private members motion eyokulaba nti muntu bamukwata ng'alidde enguzi ebibugagga bwe biweebwe. Lyayisibwa December omunaku z'omwezi 12 mu 12 2015. President n'asigning after 3 days. I think it is the record time law I have seen signed quickly. So ebyo byonna bikulaga nti gavumenti naddala eno ya NRM ekulembera President Museveni ekola buli kimu ekyetaagisa okulaba nti obulyake buvaawo. Kati n'ateekako ne mu ofiisi ye ekitongole oba docket erwanyisa obulyake ya Kanona Kalema. Now okutambula kwa jjo kunaamalawo enguzi kutegeeza ki? One, President Museveni alina omukisa ogw'enjawulo nti abantu bonna era ebyo tubisoma ne mu intelligence nti abantu bonna abamuvuganya oba batamukkiririzaamu buli kiseera bamulaba nti munafu. Yes. That's a very huge opportunity. Nti abakuvuganya oba batakukkiriza buli kiseera bakulowooze nti oli munafu. Kiki yakoze ekyo kyolaba ekyo? Yawadde akola kitwogera mu Buganda kibayita gwanga mujje nti omulaba leader nti wali tutaayize bannaddiini, ab'ebyobuwangwa, abakulembeze b'ensikirano, ab'ebyabufuzi
buli kitongole abakozi ba gavumenti buli omu atayize waali enguzi egende ate tebakikoze mu kutambula kwokka era nandyagadde clips muziteekeko basayininze ffe ab'ekitongole kiramuzi kubanga okutambula mulamu ba recommitment tusayininze olwaleero zero tolerance to corruption okujjako abapalamenti be bamazeemu amaanyi mwami Jacob Oulanyah yasayininze jjo nti obulyake tebakyabukiriza olwaleero tebasobodde kulabika mu palamenti era palamenti bagigaddewo ate obuba obulyake kanti tebagenda kubasasula bababbye tebagenda kubasasula naye Oulanyah yagambye nti babadde balima batambudde mu mazima batambudde mu bulimi kati mwami Oulanyah yasayininze olunaku lweggulo fe aba palamenti tuyina kulwanyisa obulyake olwaleero batuteza bwerere tebateeseza era palamenti bagigaddeyo kubanga ababaka omuwendo gwetagisa okuteesa ku cities tugubaddeemu so alese okutambula kwawaddemu amakulu wina significance significance yino gwanga mujje kubanga tubadde wano tulina ekiseera nti bwokwata bamwine nti mulyake abenzikirizayo nti oyo bamukutte kubanga mu protestant oyo naye bamukutte kubanga munyankole kati jjo nalabye gundi terefayina yaffe eno yabadde ku street geebuuza abantu saalabye omuntu n'omu agamba nti obulyake bulungi okosi yabukirizaamu kati nkubuulira President Museveni yabagamba nti nawolofu nabamuti bakitwala nga kyamaanyi kajja kwate ku lw'omusana tulaba abahorro banagamba nti omuhorro ffena twaliyo kololo twagamba nti obulyake kikyamu era waliwo nako naye ekyo sijja kukyogera kubanga President Museveni agenda kukola ekintu ngaamaze kulengera eri ng'entuga oba sekanyolya kubanga ekiddako emitwe gigenda kuyiiribwa emitwe gitya egy'abantu abali b'enguzi naye oba agenda kukwata ajja kuba bamwine mukwano gwa busuulwe oba muganda we twakkanya recommitment wabula lumusana ayinza kujjukira mu Lunyankole wali enjogera oba lugero oba njogera ntenye njose waliwo omulalu yagenda ku mugga n'alaba amazzi geekyanga ngasalama n'afuka mu mugga agamba nti wadde musulu si mungi naye nange nyongeddeko so kati saawa eno buli omu kuleeta ekyasobola omulalu yafuka so kati esaawa eno ye President Museveni yaleese kino mbayise kati buli omusana kiki kyoleeta mwami Lutamaguzi gwe kiki kyoleeta kubanga omulabe mutayize ekyeyakireese kati gwe kiki kyoleeta nze kankulega ekinyongerako nze ngamba nga tukyalina ssemateeka yaffe eno ekirungi lw'omusana yaliyo mubagikola eno ng'erina article 29 erina article 28 nja kugidda ku kansoke ku 28 ng'egamba nti buli munnauganda yenna n'obuba musanga ng'oluguudo lwonna lulidda n'alumalawo ateeberezebwa nti talina musango is presumed innocent kati kankwe information is until proven guilty alindako nze nkumaliriza kyange nze ngamba nti tukyuse wano tugambe nti olina omusango okutuusa ng'oyewozezaako kati olwaleero ssemateeka yaffe tugamba nti everybody is innocent until proved guilty. And proving bagamba you must prove beyond reasonable doubt.
and reasonableness depends on the circumstance. Kankweka So ng'okyalina ssemateeka egamba bwetu nti n'omusiwa omuntu n'omulyake ali innocent awo sikkaanya nayo. Ekyokubiri nga olina ssemateeka eno ekugamba nti omuntu n'obwaba nga ekitavu kyonna ng'akizinzeeko omulamuzi alina obuyinza okumukkiriza okufuluma tambule. He can get bail. Wari omuntu ntajja kwogera bamusingisa omusango gw'obulyake yagwoza emyaka 8 ng'ali bweru bail ne bagumusingisana bamusiba myaka 13 yali akamala bweru myezi eki n'ateekamu appeal yateekamu appeal n'asaba bail pending appeal kati yakamala bweru emyaka 8 ali ku bail pending appeal yagenda Makerere National Law n'agimaliriza kati era oyo mukulu mu tawuni muno ali ku bail pending appeal. We are now going 22 years. Esente za Uganda zikomanga gundi ono bakaza juzi jamwa wakyandi jamwa David omusango bagusala 2011 neka tuli mudoyi abantu babyerabira dda sonza kala kinyongera muganta mwami Tamaguzi gwe member wa parliament mutuletere teekere gamba nto omuntu yenna kale omutebereza nti yalidde enguzi bwakwatibwa n'ateekebwa mu kooti tavaayo okumara omwaka mulamba. B omusango gw'ekika ekyo gunoonyerezebweko gwozesebwe in record of 1 year tugusukako. C ebibonerezo ebitaano tunaawa abantu b'ekika ekyo nabyo biteekebwe mu grades. Alidde kitono kibonerezo kitono naye ono alidde kisembayo alidde oluguudo alidde project tugambe tujja kumusalangako mukono gwa ddyo woolusinkana nga talina mukono gwa ddyo oyo yaliya sente za gavumenti buli lwakuna katunihulye omulidde antatandise tugamba ku babbi olowooza nze nzaalibwa ne bamaliika nze sobola kubeera mubbi oli so tugamba tukole etteeka oba muganda wo oba tugamba Uganda bwebanga yakulakulana ku speed ya iriri n'okulwanyisa obulyake zero tolerance to corruption kale omuzi atandise oyo ayaga kukibuukamu nze nyongerezaako ku kino kubanga anti president gwe kenyini gwetanze kubuukamu kubanga president yatukoze awareness nze mu awareness ngamba nti parliament ne cabinet mutuyambe mulete neteeka speed kubanga nze kyange kintunuulidde bwe tuba nga twagenda mu vision 2040 nga butwogera we must cross all the loose nuts naye bani abanakikola bano ababaka ba parliament kankulagikize kirungi mbadde nerabidde busulwa nawe wali oyagala kwena mubaka wa parliament musemateeka muno lwaleero tiwalimu kawaayiro n'akamu akasobola kujja Mwami Tamaguzi singa aba constituency baagala veeyo saawa eno akalimu baali bakatadde mu kiseera kya movement bano tiwaliwo nobwaba private member tasobola kukisinyaako ntombaka wa parliament akozebwa bateeke muno tebasobola abo. So bw'obanga oyogera ku bulyake you must talk about the society of Uganda. Abana batulaba abali ku BBS esaawa eno omuntu n'agenda kusaba kalulu nalinnya esimbiro bamwine musajja ayogera naye ekizibu kyabamwine masanda gafene talina kaavaako tavaako sente bakwata wano sebo nyabo gwandaba kastori akuwa bakasabuno bawalajjo bakiki ekikomando baki obwo bulyake no makagafu noleke sente za sukali kilo omukyala nagula half kilo bakwota bulyake arwaki narabye kugunde ku masimu gano ga WhatsApp aro yasinza kandi ku WhatsApp nagandi kati ngeri yitwagenze kororo nange ntebwa kuteeka yagambe nti my wife should be suspended as we investigate how my coins have been disappearing from my pocket. Kubanga bwateekayo empale nga nusutabira so butwange twogera ku bulyake
it is as bad as that. Mbadde As- nkwata information naye wapagaanye. Abacoins. obwetaano etaano obutegemu kondomu wakati So bwetubanga twogera ku bulyake mbasaba owulira bamwine oteeka mukondo mbasaba eddiini ebibiina by'obufuzi eggwanga tubiteeke ebbali ekyokubiri wali njogera amanyi mwami lutabanguza badde kyogera ani ali mukomera kale kansuweni tobamanyi kankuyambeko PS Rwamafa recently the pension scam PS Rwamafa accountant director pensions bana bali awo gundi nekashaka bamuzaayo former PS Mbadde nkwa information nayo gigamba. ate nyo import information kasinaba ku informing kubanga badde tomanyi bani No. abali mukomera Abaali essente ly'ekkubo lya Northern bypass bali mugawa. bisoko muleke ngenda mawulire njagala agende masamalizi negubadde kina wazereeti RDC kimanyi naye genda maaso okubira yeno ekirabika oyine kobaani now nze njagala kubasaba abannayuganda otambulaga ne poliisi n'omutuga anti abeera suspect tabeera igrid so njagala kubasaba abannayuganda kino ekimbadde omanyi bakwata obukeje bakwata obwenyanja nze mbasaba ono ekimubisa katono kubanga talina mukisa ogutuuka wali singa naye afuna omukisa naye yandibye nyingi omubbi omutono omunene bonna babeera babbi ekyokubiri abannayuganda nga abannayuganda ffenna twagala eggwanga erifaanana litya that be the biggest issue twagala eggwanga erifaanana litya okay President Museveni bino byakoze ekirungi biri documented nange mubanja nti neteeka erisembayo lino lyeribuze I'm one of the frustrated people okwata abantu kati aliwo abaali baby'ettaka lya Mukono district kwetudde I reported the matter ekyomukisa mungi report yafulumye ne report bwe yafulumye bangambye nti kituufu ettaka baali balibye mu bukyamu ne report yagambye babagobe ku mirimu ninga naye mu penal code bagamba if one commits a fraud case it's a criminal one you don't only dismiss him you also you prosecute him you dismiss him you also make sure you recover okay naye kati eteekeri bebekweka emabega amateeka era tunaabinyumya olulala bagambe musule bulungi under the law you don't steal land they committed fraud RDC sibula banange nga nsiibula mwagala eggwanga lyammwe kyokola kyolowooza jamu ekyo ekitwala Uganda mu maaso ekitatwala Uganda mu maaso kisuule mu buwuluka balinyo obulyake tubulina ddiini tubulina kibiina kyabyabufuzi tubulina ggwanga tubulina kala obulyake buba bulyake obubbi bubeera bubi mu bukyawe honorable Rom n'obwombo efusibula abatuwuliriza abatuwadde akadde kammwe katonda w'amaanyi balinyo honorable Ruta recipient wa National Integrity and Service Delivery Award nawe bagambe musule bulungi Naye nze nga mbagamba ekyo ogenda kukyogera mu mwaka mulamba okubeebaza abadde batuliza mukulu Musanje abatulaba mukulu Musanje Nambega mwami Kafume Switzerland director wa Semuto Junior School mwe mwaki mulowooza nti mwami Museveni ajjukidde luvannyuma lwa myaka 35 nga banne bonna bamaze okunyagulula eggwanga lyaffe balitutte omusajja gwe nabadde njogerako luli nabadde mwerabidde ebikukujju Nakatemba babikukujju be babadde bagende kololo mu Katemba naye kyenjagala okugamba mukulu Busubwa kimaliza nakyo nga tusibula nga mukyalaba abasajja bano mu buyinza nga mwe mufuuse bankusere mu nsi eyammwe buli muntu kati asabiriza okusurvivinga nga mulaba ettaka lyonna bali batutteko ng'ebyali ebyobugagga by'eggwanga nga oil gold marbles byonna byabe bateekawo ne private armies ezibikuuma ng'emirimu gyonna emisaba bagiwa baŋŋanda zaabwe ng'olwaleero bakyasobola okuddira bannaddiini buli atikirwa ne bamuweereza ekibaasa kya kaki ne pajero okumuziba omumwa n'okulaba nga ffe bannansi kati tutandise okukongojja nga tubasaba mbu mutuyamba okubeerawo sebo kino kikugamba lwakadde mpawo atagenda kukaaba paka ng'akabinja kano akaava eruweero tukagobye mu kifo kyonna paka ng'akabinja akaava eruweero mu nsiko teri akajja kaabanga
Omusolo gw'obupangisa kye ki? Omusolo gw'obupangisa gwe musolo gugibwa ku nsimbi omuntu yenna z'aba asolozezza okumala omwaka mulamba okuva mu nnyumba z'abapangisa oba ekifo kyonna ekipangisibwa nga kyankalakalira wano mu Uganda.